Nga wakayita ennaku mbale bubazi ng'ab'ekibiina ekirwanira eddembe ly'obuntu ekya Uganda Human Rights kitadde poliisi mu kifo ky'okumwanjo mu kutyobola eddembe ly'obuntu, nate waliwo akatambi akajja akaleeteddwa nga kano kalaga mmotoka ya poliisi ng'etomera omuvubuka eyabadde atambula agagge. Akatambi kano kaakwatibwa ku lunaku Dokita Kizza Besigye lwe yayimbulwa okuva mu nkomyo e Luzira nga kiteeberezebwa nti ekikolwa kino kyali mu bitundu by'e Kyebando okumpi n'ekibuga Kampala. Akatambi kano kaleese abantu akasunguyira era nga bangi boogedde ebisongovu ku mikutu egy'empuliziganya egitali gimu. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga avumiridde nnyo ekikolwa kino n'ategeeza nti baayise dda abaduumizi ba poliisi okuva mu bitundu bino babitebye. Nga mu bano mulimu RPC w'ekitundu ekya Kampala East ACP Siraje Bakaleke ne munne Andrew Kaggwa bali ku misango gye gimu. Ku ky'obutambi obwafulumye mu wiikendi, olunaku lw'eggulo twalaze aba Professional Standards Unit nga baatandika dda omuyiggo ogw'okulaba nga bakuŋŋaanya ba driver n'emmotoka ezaali zeetabye okuwerekera Dr. Colonel Kizza Besigye ng'ava mu kkooti okudda awaka kumpi omwezi gumu emabega. Akatambi ako kafulumye nga ekikolwa ekipya naye nga bandowooza baali bakaterese buteresi, naye nga era balina akakwate ku ebyo byemabega. Poliisi olwedde tulina abali mu kkooti ate nga bavunaanibwa ku bikolwa eby'obukambwe kwolwo. Enanga ayongedde n'agamba nti ekitongole ekikwasa empisa mu poliisi ekya Professional Standards Unit kyasobola okwetegereza Kopolo Labeja Julius era nga bakola ekisoboka kyonna okulaba nga bazuula abantu bano bavunaanibwe. Twagala okukwata omusirikale ono avunaanibwe olw'ekikolwa ekyo kubanga olabira ddala nga si kyamu omuntu, era nsuubira wakati mu wiiki eno tujja kubanga driver ono amaze okukwatibwa ne kakomanda ate tulyoke banjule eri eggwanga kibeere ekyokuyigirako eri ba driver abalala ku nkozesa y'emmotoka n'ebikozesebwa. Emisango gino egy'okulumya ssaako n'okukozesa amaanyi agayitiridde okusingira ddala ku bawagizi ba Besigye kirabika gyeyongedde era nga waliwo okwewuunya kw'amaanyi lwaki ebikolwa bino bibaawo ku bantu.